Mbeera bwete webadde ku kitebe kya KCCA ku State Hall wano mu kibuga Kampala nga bakola ogw'okwera ssaako n'okulongoosa enguudo mu kibuga Kampala balaga obutali mu mativu bwabwe. President Yoweri Kaguta Museveni tukwegayiridde tuyambe tulwanirire banange mukyala Kisaka atuyisa bubi mukyala Kisaka atuyisa bubi Jennifer Musisi yali atuyisa ng'abaana yali atuyisa ng'abakozi naffe twakolanga tuyonja ekibuga naffe tuyonja oba mukyala Kisaka asazeewo okutugoba atwa NSSF yaffe tugende abakwasiza ekitongole teri kirungi wadde kyetulabye buwe nayingira bwaza okutandika n'essaawa eyo sente za NSSF tebazisindikanga tengo omusaala bagusala n'ebirala bingi ebiri awo kakati awuwo tumubanja ataagamba munayagala ku mulimu tuzeewo bwe tugenda n'esente ezo eziryeyo nga talina kyazoogerako n'ebirala nga kyabituulidde. Bano bagamba nti bamaze emyaka egisukka mu 10 nga bakola omulimu gw'okulongoosa enguudo zino ssaako emyala wabula kibaweddeko we bawulidde nti ate kontrakita yaabwe egabiddwa eri aba kampuni ya Seven Hills. Kati bano balayidde obutava ku nsonga zaabwe nga ne Minisita wa Kampala hajatimisa Kabanda atuuse okuzza embeera mu nteeko. Kubanga kino kiba kyakolebwa tekyakolebwa mateeka matuufu bagenda kuddamu bakole paka nitamala okutereza embeera yonna mala okulaba ani abagenda okukola nawe natagenda kukola. Ono agumiza nti tali muntu yenna agenda kubagoma mu kibuga Kampala kuba n'omukungu okuva mu KCCA akkiriza kusazaamu kontrakiti yammwe era mugenda kusigala nga mukola ki nga mukola. Tugenda kuwandiika abantu bonna abadde ku nguudo buli muntu yenna addewo buli muntu yenna agenda kukola bwaba Seven Hills eyagala okukola naye ekole nammwe naye temugenda kukubwa miggo olw'okubanga muli ku ki muli ku nguudo. Wali sofa muntu eyali aweereddwa contract ey'okukiriininga kubanga process eyo okugaba eyokuwa awaadi ya contract eyo tenagwa. Yes, process a child. Meya w'eggombolola ya Masekkati ga Kampala, Salimu Uhulu Nsubuga, naye abakakasizza. Bale kuvaayo okwekalakasa. Kubanga bwaba temuvuddeyo mandibadde nga mwaweddewo dda. Nze nga meya atwala Kampala Central neyama. Neyama nga meya ate ssentebe wa NRM mu Kampala Central. Mugenda kusigalawo. Oluvannyuma abakungu beevumbye akafubo n'abakozi bano ssaako ab'ekitongole kya Seven Hills ekibadde kitutte kontulakita eno era nga kitegeerekese nti Minisita wa Kampala ayimirizza enteekateeka zonna okutuusa nga balina we batuuse nga baakuddamu otuula mu lukiiko ku Lwokusatu lwa Ssabbiiti ejja. Kino kitandika butandisi. Tugenda mu meeting. Kigambibwa nti buli ggombolola yawulwamu kontrakita nnya omuli okwera ssaako n'emyala nga Seven Hills yabadde yaweebwako 15. Bano abeekolamu association ne bafunayo 5. Jamiru Mchibi Kyabasinga, Mary Nancha Delta TV ya Masukulu. Jamiru Mchibi Kyabasinga, Nancha Mary Delta TV ya Masukulu.